Prends taxi. Yaro kujukiza omwana omulenzi David Lutalo kabaka wa muziki mugwanga aliona agenda kubanga atongoza wololo baby wangi nkwatako wololo agenda kubera cricket ovo runako lwokutano rujange na kusomweza abiri mukaga kijja kuba kya kabinyo era botabereyo kijja kuba kya buswavu ngaisi yonna egwerede ku cricket ovo emitwalo ebiri okuyingira VIP emitwalo etano atenga abanene ab'emmeeza emmeeza ya kakadde ya gorodi kale tugende tuvugirire omwana omulenzi omuyimbi w'eggwanga David Lutalo mu konsati ye ya wololo ku cricket ovo weekend ejja ngenda ku lwokutaano nga 26 bwe tunaveeyo tukirire mukono ku Colony Hotel ngenda kusomweza 27 tuveeyo tugende Masaka ate ne weekend eddako bwe tutyo tutalage eggwanga Uganda nga tuli mu konsati ya David Lutalo wololo out. Emabega ko jo duli duli romukaga nali wano ne kutegeeza ku mugenzi Mulindwa Muwonge nga ebyadde nga musajja watu yeefiira ne yeewummulira naye bambi ate eno gye yaleka ebintu bitandise okukyankalana oluvannyuma lw'abaana abamu okutwalibwa ku musaayi ne bakizuu ne kizuulibwa nti mazima yadde nga yaleka yamanyi nti baana be abasinga obungi ku bo ate bambi tebaali baana be ku DNA yakolebwa kyazuulibwa nga abaana 14 bokka kwabo asatumwa abaana abaali boogerebwa nti ba Mulindwa Muwonge oba oboolyawo ye be yaleka amanyi nti babe 14 bokka be baali abaana be baabuwe DNA yakolebwa ku MBN Clinical Laboratories nabadde nabifunyeeko ebipapula byabwe ku ngeri gye bakolamu DNA zino nga engeri esooka bagiyita peace of mind DNA testing ng'eno ebeera ya taata buba kubanga alowooza nti omwana ayinza okuba siwe oba maama nga tamanyi taata wa mwana mutuufu oba ab'omuluganda nga tebamanyi taata wa mwana mutuufu oba nga maama agamba nti omwana ayinza okubanga siwe nga bamukyusiza mu ddwaliro yesooka eyokubiri gye bayita legal DNA test ng'eno eva wa family police oba magistrate omulamuzi nga agamba nti omwana oyo mukole DNA ate ne wabaawo endala eya immigration ng'eno eva ekolebwa ku muntu ayagala okufuna obutuuze ng'ava awantu awalala kati nga baagala okulaba oba ddala abantu baagamba nti bebazadde be nga bebazadde be ne wabaawo DNA emanyiddwa nga profiling ng'eno yo ekolebwa bw'aba nga omuntu oba yafa kakati nga beetaaga okumanya ani baana be abatuufu era nga wano bafuna abaana ab'enjawulo ne babageraageranya obutofaali ne bakakasa nti bano kusinziira ku bwe balabise bano abaana ba muntu oyo kakati twetaagayo balala jasi kakasa omukyala Helen Nambi ono yali omukyala omukulu omu maka kyazuulibwa nga abaana ababiri bonna baalina tebaali ba mugenzi kibi nnyo kyokka yadde ng'ebyo byonna biri awo amawulire gaavuddeyo ne gawandiika nga gagamba nti aba famire bakkiriza ne bagamba nti ddala kituufu kakati we bituuse omulambo gwa Mulindwa Muwonge omugenzi gusaanye okuziikulwa basobole okulaba oba nga ddala Mulindwa abaana abo babe nga bamuggyeeko ye kennyini DNA ye bwe bakwotinze nti yeyabyogedde mu mawulire ye Swaibu Muwonge mukulu w'omugenzi.